kujia mu byobufuzi na buli kimu kyakoze akikoze ku myaka mito nga Taata naye bw'omulaba kumpi buli kimu yakikola ku myaka mito 18 owasiza omukazi wandibadde mu 6 mu myaka egyo bamwe 5 gw'osazeewo owasiza na wasa mangu nnyo nnyo olw'ensonga nti nalina otulo tungi nga njagala nnyo onje nayagala omubeezi olw'okuba nakugambye nti nali saagala kukwata eno n'eri ne ngamba kampase omukazi wange era omubaka oyo namuzaalira ku myaka 2 emyaka 2 nga muzadde kwe kulaba ng'olusa bamuba wakana ne bagaagwa omuzaala ng'ate mwenkana namuzaalira ku myaka ameka 2 kitegeeza omusinga emyaka 2 abeeranga muto bamusinga emyaka bamusinga emyaka 2 kakati mu mbeera bwetyo wakati nze na emyaka gigenda okuwera ye first born emyaka gigenda okuwera 2 mugumu nali maze okuzimba ekizimbe ekisooka emyaka 2 mugumu nazimba ekizimbe ekyamaduuka sobole okubanga nkolerako nga si ku mwalo kumpi ne mwalo ne mu trading center nenzimba we kizimbe era we kiri mu kyalaawo ekizimbe ekyo ne nkizimba nenteekako edduuka lyange nenteekako ne garage kuba nalina ekirooto nti nina okugula emmotoka era ndoza emyaka gyagenda okuwera 2 mu 3 nali maze okugula emmotoka nali maze okugula pick up etambuza emirimu gyange kuba nali maze n'okuyingira omulimu gw'okusuubula emmwanyi kuba edduuka bwe twali bangamu eno bwe tukuba bulooka ng'ate eno bwenvuba bwenva mu nnyanja ne ngenda mu kirombe bwenva mu kirombe mukyala n'abeera ku dduuka ne musanga ku dduuka bwe mmala okwebakamu n'enzuukuka nadda ku dduuka nadda tufumbira naye nga mu luggya wabaawo emmwanyi ze twanise wabadde otegeeza ki bwagambye nti wawasa mangu kubanga walina otulo tungi akusikategedde bulungi tulo ebintu by'okuvuba bino jjukira okuvuba kuba kwa kiro kakati mu kuvuba oyinza okugenda essaawa 5-4 oba n'ogenda saawa 6 kati bw'oba weebaseemu ku saawa 2-3 bwe wataba waakuzuukusa oyinza okuzuukuka nga bukedde kakati bwe watabaawo oluusi twavubiranga mu kampani nga banno basobola okujja ne bakuyita naye nga bayinza n'okuyita n'oyitaba ne balowooza ozuukuse naye n'oddawo ne bukya nga tokoze ki nga totegedde naye nga nina okufuna omuntu atannyambako ate mu kintu kye kimu ne tubeera ng'olwedde nali nina okuba n'omukyala kubanga emirimu gyali tulina ogikwasaganya abantu 2 nzadde nkugambye nzadde nga nina emyaka ameka 2 olwo nno nali nkyali mbupangisa kakati naye ne mbeera nga nva mu bupangisa obwo nyingira ennyumba yange gye nazimba gye natandika okuzimba ne ngimala mu myaka 2 mugumu ate n'edduuka lyange ne ndikyusa ne ndijja eno mu bupangisa nalyo ne nkola ki ne ngenda mu dduuka eryange so awantu awo twakolerawo bulungi nnyo ne tukabwe tusuubula n'emmwanyi awo natandika okufunira abagagga abava mu ttawuni nga bategedde omuntu omujagujagu ne batandika okumpa obwa sitowa bbaaya mbagulire nge sitowa bbaaya kwegamba oba osobola okugulira omugagga emmwanyi akusanga ng'olinawo emmwanyi oba nsawo 2-3 ye n'akwongeramu ensawo nga 2 oba 3 ozimugulire n'akugula ku bbeeyi ebeekola ki ebeeriwo era ekigambo ekyabagagga baavanga mu ttawuni ne banneeyunira nnyo nalina omugagga eyasooka yali omu ate n'abala ne batandika okujja okumpasula babeere nga bakola ki nga bampa ssente mbeere nga mbagulira kubanga nalina obwesigwa kakati nekibaleetanga nnyo nga bajja nga ngulira abantu nga 3 naye nga nfissaako kakati mu bbanga eryo bwe namala sizoni bwe yaggwangako kyandeetera obuzibu okuba nti mbulwa kyenkola ekiranga sizoni eweddeko kweggwako n'otunula obutunuzi ng'ate ndaba okukola omulimu gw'edduuka gwokka ndaba tegukola ki tegummala awo kwe kuyingira obutembeyi nenyingira obutembeyi bw'engoye abavubuka awo zaazala awo nga kweziri awo ebbanga eryo
Azalo, esati azalo. Azalo, zali nga sati nga ziri yao ziri mwe vikubo. Ni mpale, bazitanga stowaway, walker, nga tuzisubula. Nga tuzisubula okula. Legeza, siriki, nga tuzisubula. Zimasamase tenge nyeyo. Nga tuzisubula okula, nga tuziguza abavubuka. Nendaniko ziguza abavubuka mubanga eryo. Paka uwe natandika okuyingira obutale bw'emibuulo nga nvudde mu kuzitambuza muguguli ku ggaali bwe gutyo bwembityo bwe ngattagatta. Olwo tonnagula mmotoka naye ng'ozimbye akayumbako kali akasooka. Naye wonna tulina wotunyumirizaako kufulumako Mityana. Omuntu ayinza okulowooza nti Kampala wagiyingira bukulu. Kampala ngiyingidde bukulu eno. Ngiyingidde luvannyuma naye nga engoye zo twazisuubula nga Mityana wano mu tawuni n'osobola ozitwala mu kyalo n'ozisuubula wano Mityana n'ozitwala mu butale obw'emibuulo obwetoolodde naye nga navuganga ggaali yange ne nvuga eggaali yange ne nzitwala mu katale n'osumulula omugugu tubaayo n'ebifo okisasula okigula ekifo w'oteeka n'obeera ng'otandika abantu okukola ki okubaguza. Ate ya bwoba togendedde ku ggaali ne mugenda ku mmotoka zino ez'okwewekeza emigugu ne mudde ekiro n'ovuga eggaali yo n'okola ki n'odda ewaka. Naye nze saawumulanga nga ne wiikendi zo tetwabanga tetukola olw'essande naye ngaze olw'essande ate ndweyambisa okulaba nti mukyale ewaffe ate nsumulula omugugu wange ne nkola ki ne ntunda. So olw'okuba nali n'emmwanyi nzirimu awo navaayo mangu nyate ninkola edduuka mu katale wano Mityana. Olina bizinensi ezisoba mu ssatu. Olina edduuka, ovuba, okuba matafaali, kati otembeeyo engoye. Awo nakuvaamu okuvuba. Mazo okukola apudeeti ne bulooka ezaali zintawaanya ne nzivaamu. Ne apudeetinga. Kwali mu ssente ne kwampa ntandikwa ne nkuvaamu. Kubanga ebiseera ebyo n'ebyennyanja byali bitandise okukendeera ne nvaamu ne nsigala ng'edduuka omukyala yalitundamu okunoonya ekisingako naddala sizoni bweba eweddeko nga siyinza kutuula mu mbeera etyo. So nva mu mbeera bw'etyo nzira mu dduuka ery'engoye nga bwe nkugambye mu katale engoye ntandika okuzitunda nga ntudde wamu. Kubanga neri sizoni zimanyi okugwako naku nkulu ziwedde baba tebagula bulungi naye ne stabilizinga mu dduuka. Ate edduuka awo ne ndigattako okusuubula emmwanyi nga zikomyewo nga zizzeemu. Emmwanyi bwe zimala okuddamu ne mbeera nga nzirimu awo we nagulira emmotoka eki eyange. Pickup eyange esobola okunyamba okutambuza eki emmotoka nga n'edduuka ndikola ki ndiyina. So netutambula bulungi mu mwanyi ezo naye nayina ekirooto jjukira kiri ekyasooka ekyedduuka erya Kyakala ng'ate olwo sente zimaze okuwera ne ntandika okujja mu Kyakala mu tawuni mu kikuubo eky'Emityana okulaba nti nkola ki ntandika okusuubuza Kyakala oyo emmwanyi ne nzivaamu ne mbeera nga nyweredde mu mulimu ogw'okusuubuza Kyakala. Kwajjukira nali namubeeramu nnyo nga mutegeera mu dduuka lya mukulu wange nekinnyamba okuba nti nali ntegeera kyenkola ne mbeera mu Kyakala oyo kwaye sizoni yalinga teggwako ng'obeera mu mulimu ogutaggwako ng'ebbanga lyonna gubaako nga tegulinga ogwe mwanyi. Kyakala ogenze mu kusuubuza siku dduuka lyange lyali teiro gye riri erya madamu lyalimu nga bwanyamba okukola ki okunsuubulako ate n'abala ne bansuubulako. Ate lino ery'engoye? Ery'engoye ndivuddemu. N'obutembeeyi obumaze? N'obutembeeyi mbuvuddemu. Ninye ddala. Jjukira nti wali mu ngoye ze natundanga mu katale twalinga tuzigula Kampala zo. Bantwala waliwo yantwala nantwala okuyiga ekibuga nzijukira yansuula ku mini price nga bwe nva mu paaka bwenti. So emmotoka bwe njivaamu nnoonya wali mini price ne neetoolera ku bizimbe bwenti
era abagagga basebalamu bali basubuza engoye by then ne Bosco Muonge ne Nabukera betwagulangako ne Kaketo bebali nga abagagga by then ne walingawo nedduka mu Nansagazi omugenzi Musumba nga bebalimu ne tubeera nga tubagulako ebintu ebyo kakati mu ngoye ngendo zikyusa ne nzikyusa naye ngaolwo ekibuga nali ntandiso kiyiga ha nga bwobula kuba tetwayinanga na masimu ng'osobola okubula ku munno nga naye ekigambo kimu nti natunuuliranga wali paaka bwendi nga bwe ntambula ntambula mukungu gy'okuva mu paaka ne nnoonya wali mini price ababbi tebaalingamu bano kati abasazi b'ensawo na ki kubanga wali fala nyongo oyingira ekibuga nga toti asa kusalwa nsawo na safu na kizibu ekyo kya basalansawo era navaayo bulungi paka lwe nakola ki lwe navaawo nalinga mwegendereza nnyo naye bwe mmala okuva mu gundi eyo kyannyamba nnyo bwe nkyusa okudda mu kyakala kyannyamba nnyo nti already nti ye kyakala waalingawo bye tugulira omuno mu kibuga abatikula ate ne tubeera nga tusobola okukola ki ne ŋŋenda okutandika okusuubula bino ebyebokisi n'ebyaki ne ntandika obisuula mu kikubo kuba kyekikubo kyangu okiyingira omulundi gumu bw'oti n'okola ki ebiseera ebyo waalingawo oluguudo olwa sawusi twaluyitanga sawusi street nga kwe tukola ki kati essaawa zino gye bayita beni kiwanuka nerusala so kwe kubeera nga oluguudo olwo nukola ki nga kwe tutikkira ne tutikka ne tulinnya ebimotoka ebyo oba ne tudda mu takisi ffe ne tudda emmotoka ne zibitusanze eno kwe kubeerera ddala mu kyakala oyo eyankola obulungi ennyo kyakala nange ne ntandika okusuubuza mu nvudde ate ne nsobola okukola ki okweyongerayo ogenda e Kampala ate n'okubeera nga mbeera w'amaanyi nnyo mu kibuga Mityana era we natandikira okutuuka nga balabanga obusuubuzi mbugundiddemu ne bannonda ku bwa ssentebe bw'abasuubuzi ne tubeera nga tukola ki nga tutambula lyerinnya eryo kyeyali owulira nga buli wamu basobola okuba nga balinkazaako kubanga nabakolamu emirimu mingi nga mirungi naye nkola obwegasi mu basuubuzi eyo nga tetunnatuuka mu mbeera yo kumpi mubende yonna we yabeereramuko era nga mumanyi nga kiyamaani mu biseera ebyo we wabeerera Mityana Mityana yali etya kubanga mubende eno eyinza okuba yabuutikira Mityana simanyi Mityana yali etya mu mbeera ez'enkulaakulana embeera z'ebifo n'abantu bennyini we watandikira awo okuteekamu amaduuka Mityana eno yali yeetikka ebitundu bino byonna wadde nti disitulikiti yali yeemubende yali by then okusooka yali etwala n'ekiboga kyankwanzi zonna Kasanda ne mubende byonna nga bitwalibwa disitulikiti ye Mityana nga bitwalibwa disitulikiti ye mubende naye Mityana eno yalinanga enjawulo nti ffe gye twatandikira eri nga ne leerwe wewaalinga sitesoni ya leerwe wano nga abantu bava wansi eyo kaseese na wa nga baggukira wano Mityana nga Mityana ye senta y'ebyobusuubuzi leerwe Uganda leerwe yaliwo nga agali yomuka estopingira ddala wano kati bwe yastopingiranga ddala wano ng'abantu bavaamu nga basuubula okukamala kakati wano waalingawo abasuubuzi ab'amaanyi ng'abantu b'emubende basuubula Mityana tulaba kati okwekutulako nawo ne babeera nga beetuukira Kasanda nga naye suubula wa Mityana era nga bw'olaba okuva Kaseese kyegeegwa yonna yonna nga basuubula wa nga basuubula Mityana kyovula Mityana yali y'amaanyi nnyo naye gye bigenze bitambula abantu bagenze bageziwala nga beekutulako gali omukka bwe yafa Kaseese eyo neekutukako kyegeegwa zonna ne zikutukako Footi ne zikutukako kakati gye byagenda bigenda nga ne Kasanda egenda yeekutulako mubende yeekutuddeko bageziwadde ate nga n'entambula ekoze ekyezze kwe kulaba nti Mityana oyinza okugiraba nti kati obusuubuzi obulaba si bw'amaanyi nnyo nga bwe bwakola ki nga bwe bwali naye nga edda Mityana yali y'amaanyi nnyo nga kye kitundu ekirimu abantu abagezi ennyo ate abatikkula emmaali buli kika katuyanza nnyo tuyanza ege omukulu Butebi
atuchi alina ye embozi ye tujitandikide ddala ku kinyusi kyayo okuvira ddala mu buto bwe paka oboli yawo jituna jiguziza gwali ku Sauti TV esawa zino kugamba kintu kimu nti wotula no jiwuliriza bake kyo kuyiga achoyiga mu bana Uganda banji balowoza nti okula kulana okugaggawala no kufuuka owo mutawane nyo mu bulamu oyina kikolera mu sawa bbiri lunaku lumu mwezi gumu oba mwaka gumu owulira engeri ensi gyetobamu okutuuka wetuuse kati obugumiikiriza ate n'obukozi kyekisinga ebirala byonna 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 mu myaka gy'ekinaana egy'ekyenda awo wabeerera mu maduuka agaago ndowooza ne mukutandika mu 2000 awaliyo kyagalimu ne mu myaka egyo wabeerera omuvubuka owetutumu ennyo mu by'obusuubuzi bagagga ki abali ku Mityana b'oyinza okwogerako nti Mityana yakulibwanga abantu ABCD nga ituga nti Masaka yali mu gundi ne gundi ne gundi yo Mityana yali mu baani oba yo teberanga mu bagagga Mityana yali mu abagagga kubanze wentandikira okusuubula twalinanga mu abagagga omwalinga mu omwami bamukazi ako lya gomba walinga omukulu bamuyitanga bwanika mwalinga mu abasajja nga Kasekende nga basajja baaki baamaanyi so ate gye byagenda okuddirira abantu be twasuubulangako babukandula abo baalinga basajja baamaanyi Haji Rugeye nga basajja baamaanyi nnyo mu bitundu ebiwalingawo omusajja wamuyita Kaddu nga alina dipo ya Nairo nga suubuza ne sabbuuni nga sabbuuni yenna akola ki avaawo so mumbera bweti abasajja baamaanyi baalinga muno bamulunda nnume Paulo Sembatya mulunda nnume baali basajja baamaanyi nnyo mu kitundu kyaffe ne babukandula abo n'abalala baali basajja baludde mu sente abaludde mu sente nga bakola sente era baatandikira ddala wale eyo basajja bakozi olaba n'akati kati bakyakalemedde basajja baali bakozi nnyo kuva mabega afu okuvubuka nga tubakola ki nga tubalaba basajja baamaanyi ate ne mu Kampala baaki baamaanyi gwe tuwabeerangako mu biseera ebyo vva ku bino kati bye tulimu bino tujja bituukako tuwabeerangako na budde bw'obweddembe n'ogamba nti ŋŋenze kucyakalakoko n'abantu bange n'ebiringa ebyo bwe kuba nga okucyakala kwaliko oba nti wacyakalako Mityana yali mu bifo ki mu biseera ebyo Olivia enzo kujukira ebyo kuchakalira Mityana te sali mudigize nnyo naye ololo okubanga omuntu yali nti natambula mbulamu bwa sente okuva mbuto Mityana yali mu ekifo kye twagenda nga mukyali Kasisi Labba and Night Club ye kyakubanga kye kyaliwo kyokka ngera we wantu osobola okugamba nti omuntu ogenda n'okyakalirako naye nga bwalumu ng'ennaku enkulu n'ogamba nti kangende ku nnaku enkulu nga wakoze eki n'olwokuba nti nali musajja mukekkereza nga nkwata sente zange bulungi mu kusooka nga neegendereza nnyo okulaba nti ate sizirya kuzikola ki kuzimalawo naye nga obw'olumu nga toyinza kwekubako njawulo obw'olumu ennyo ogendako mu kasiisira n'obeera nga okuba ku ndongo naye nga okusingira ddala nanyumirwanga nnyo bya mizannyo eby'emipiira kwejo jo kuva mu buto nga mbisaponsalinga nembeera nga mbibeeramu era ndowooza nze kwesi wano natandika okusambira omuluka gwange ttiimu y'omuluka nali ndi ku fasi 11 nga nsamba nayo nembeera nga tuva eyo mu kyalo ne tujja ne tusambira ku saza okulaba nti emiruka gyaffe gikola ki gisamba kye kyasinganga okunnyumira ennyo mupiira n'ekintu kyoyogeddeko nawulirako mikwano gyo nga gikyogera oba nakyo n'akigamba wayagalanga nnyo ssente era nga tota ssente ng'omanyi omugaso gwa ssente nina omu ku ba best friend be yaŋŋamba nti paka kati ekyo ekitiibwa bakikuwa wakyesigaliza kituufu tota ssente sente siziremera sente naziremeranga nnyo edda nga zikyali ntono naye kaakati twatuuka okubanga ziwerako sente oba oziryako ne banno naye kaakati luli olubereberye nga olina okwegendereza ennyo okulaba nti tota sente nga tennakola ki nga tennawera nga twegendereza nnyo okuba nti ogikuuma n'ogiwa ekitiibwa n'ebeera ng'ekola ki ng'ebeerawo otandise edduuka erisuubuza mu Mityana ati mukole ennyo ne basuubuzi banno bakulonze ku bwa ssente be obw'abasuubuzi ekitiibwa ekisa kyasaasaanidde
mu Mityana paka nejebuli yeno oloba kulonda kubwa sente be mwaka ki abanonda kubwa sente be mwaka 2011 banonda kubwa sente be obwaba subuzi ni ntandiko bakola mu mulimu omulunje nnyo nembakola mu obwegasi mu Mityana Traders Association era obwegasi obwo bwavaamu ekizimbe ne bus yetwayina era abantu ne wabasanyufu nnyo era nejebuli eno obusubuzo obwo mu obwegasi mu Mityana Traders Association bukyaliwo era nekizimbe kyaffe tukyakiina era nga kyali kyeyamaani era twakolamu akakundi akatono aka basubuzi abakolamu nga bakayita mita 50 abasubuzi 50 abakola ki abasobodde okwegattira awamu naye nga nekiri ekyabangi tukyakola kyetukyaliwo tubeere nga tusobola okukola ku nsonga zaffe bw'oba muno mu kabi oyina kyotuuseeko ne mu mbeera ate nga n'akasente ako tukakozesa mu ngeri emu oba endala okulanga tukola ku nsonga zaffe wakati mu bwegasi nga abagagga abasinga obungi bwe bakola mita 50 abagagga b'Mityana abakolamu Tuyanzizanyo tuyanzeke omukulu Emmanuel Butebi Sembosi. Gwe tulina ye twatandise Sembosi nga ekisinga obukulu tuwagala tubatambuze tubalage omuntu avaawa aliruddawa. Ebyo byonna byanyumiza tewali wonna watugambidde nti ayingidde ekibuga okikoleramu. Ebyo byonna bamulonze bye bakoze eki akyali mu Mityana mwagumbye.